Era twebaza Ssaabasajja okutegeka empaka zino ez'emipiira. Ekyamazima zijjeeyo talenti z'abaana baffe. N'ekirala naffe abakola bizinensi tufunyeemu kubanga lwe batukyalira baleeta essente mu ssaza lyaffe. Ate era tufunye n'emikwano. Affe tulinamu okusoomooza okw'enjawulo kubanga ab'oku kizinga buggala okubeera emipiira be basinga okwetabamu. N'okutuwa ku ssente naye ab'omu bizinga ebyewala kibakaluubiriza okujja eno era tubeera n'abavujjirizi batono era n'abasambi mu kitundu kyaffe tuli batono kubanga kati essaza lyaffe ery'Essese liri mu disitulikiti emu okusinziira ku masaza amalala galina disitulikiti eziwerako. Amanya Coach Bukenya Michael bw'otunuye omupiira gw'olunaku olwaleero kkirizo bagaana Ssese ebadde n'olunaku nga lwayo kubanga emirundi gyonna ogirabye tupozesinza omupiira tugikoze buli kimu kyonna naye omupiira ne gugaana okubanga gunywa naye kyamukisa si mulungi si ze luzaze tubadde twetaaga tubadde twagala okuba guno omupiira tube nga tuseetinze n'ekigaanyi
katwetereze tugenda kubanga tuzako timu ya Busujju kunako lwa mukaga katugendeka twetereze onako lwa lero emixa tujifunye nete tukonvertinze ne amshua wotunaberekanga tusamba Busujju onako lwa mukaga tujja kuteba mpira tumina bingi nyobe tugenda kubanga tereza mu tagenza onako lwa bulunje onako lwa lero ne tugenda kufuba okulama nga tubitereza wotunasambira Busujju buli kimu kijja kuba okay era tujja kubanga tusobola bulunje nyo ogoba game eyo tu sais quoi, quand tu as un goal, tu as un mwana aitibwa Brian. So, nenga, takoze kimala, afunye mixa mingi, na takonvati nga mpira. Naye, afunye mukisa ogwo n'asobola kubanga, tusobodde okubanga atebera, osanga ye nteekateeka ya Mukama Katonda, yali waggulu wa buli kintu, tetumanyi, katugende twetereze, ebisigadde, tujja kulaba, nga engeri gye binaba bitambulamu. Okay, Andy Sadi, emanya gange, head coach wa Sese. Njalo kwebaza abawagizi ba Foxingira ddala okujja mu bungi bwe buti okulaba nga basobola okubeerawo mpira gwaffe ogusoose waka naye kya mukisa mubi tetusobodde kuguwangula nga bwe twabadde tukiteeseteese naye lugendo lukyali lunene tukyasobola okuddamu okusituka n'okutereeza okulaba nga tukola obulungi buli ttiimu yonna yonna efunyeeyo setback naddala ttiimu ennene naye tetwagala kugwa amaanyi n'abawagizi baffe okugwamu amaanyi ttiimu tukkiriza nti eje picking out time so tujagezako okulaba nga tutereeza naddala mpira gwaffe ogwamawokota omupiira ogwa Sunday week ejja neyanzaneanisebo bamuyita Muhammad Sabiri yatebedde badde goolo naye tulaking era ne bajja ne batuteeba equalizer naye ateera ekyomukisa nti tusobodde okuvaawo n'akabonero kubanga era babadde batukutudde ng'omupiira guggwa so twebaza akabonero ako tubeerako tukasambye era eza kikatonda eza asobodde okutuwa mu gemu ya leero ate nga tukoze MM entimu ya Buvuma oba otaddewo ku mbeera mbeera omugirabye neera kyo kivuddeyo katonda era wabasazeewo abaze naye next time tujja pafunira tune points 3 gemu ya mawokota tuddako ku Sunday.